Basebo ne banyabo mbalamusizzaako. Baganda bange ne banyinazeemu na bazukulu bakayira. Babuuzaako nate nti musiiye mutya. Tuyingidde ono nate nate n'obuwangwa n'ennono. Nga bwe nabasuubiza emabega wali nti olunaku lwaleero lugenda basomesa ku buwangwa n'ennono ez'emisota. Tugenda kulaba emisota. Nabagamba emisota gino si mibi eri ffe abantu okuleka ffe abantu. Okukirowooza nti mibi nagyo oluusi ne gifuuka ebibi gye tuli. Tujja kulaba emisota gino gyayisa gitya? Kubanga nabanyonyola ne bagamba emisota gino gikulabula omulundi ogutali gumu ogutali ebiri wabula emirundi esatu mirambirira singa oba oguyingiridde obanga oyise weguli bugezaako kulaba ngaokulabula bye tugenda okulaba gukulabula gutya tugenda kutunuulira ebyo mbagaliza okulaba okuwuliriza okulungi n'okuyiga tuyigire wamu saawa kumi ngenda kuba nzigala tujja kuba tugenda mu saawa kumi tugenda kuba tugenda mu kyogo mu kyogo ne baba mawejje kale nno temusaana kusubwa basebo ne banyabo omusota guno kalwe kalwe oba osobola oguyita Bwemisota musota mukambwe nnyo gwa bulabe nnyo naddala singa oba ogulumbaganye omusota guno omuzungu ayita bulaka mamba taguyita bulaka mamba olwakuba nti muddugavu era ogulaba kala yaago guli awo gwa kivuvuvuuvu oba osobola oguyita gray mu lulimi olunyaanyimbe naye ngaomusota guno omuzungu yaguyita bulaka mamba kale nno si lwa buddugavu bwagwo kubanga era ogulaba si muddugavu kiri awo naye mukamwa waagwo gwonna gwonna muddugavu mukamwa kaagwo era n'akalimi okalaba muddugavu ddala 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 kyekigutuumisa bulaka mamba kyokka nno yadde nga ebiri bwe bityo omusota guno mukambwe ddala mukambwe nnyo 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 era nga omusota guno tegulumbagana muntu yenna singa oba tugukozeeko bulabe tegusobola kulumbagana era omusota guno singa gukulaba wegukulaba omusota guno guyimiriza omutwe gwagwo mu kaseera katono nga gukulabula nti wano wendi tojja sembirayo naye olwokuba ffe tusobola kutegeera oluusi nnimi za misota gino nga mmwe naddala mmwe nga abatagimanyi osigala oyongera kujja oluusi nofuna n'omuggo okole ki ogukube bwe gumala okulabula nti nga guyimiriza omutwe osobole ogulaba n'otagulaba n'osigala ng'ojja guyinza okuwandulira amalusu era mu ngeri y'okukulabula bwoka n'osigala ng'ojja okubojja omusota guno gukubojja era ng'omusota guno gulina obusagwa ekika kya katta busimu omuzungu nno buno bwayita neurotoxin era ng'obusagwa obwo bwa bulabe nnyo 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 singa gumala okubojja gukusensera wenna obusimu obwo okumanyanga gwa bulabe nnyo obusimu bwe gumala okukubojja mu ddakiika ttaano obeera omaze okusanyalala obusimu obwo bwe bumaze okubuna omubiri gwonna obusago bwagwo kale nno omusota guno gwa bulabe nnyo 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 wabula nga omusota guno tugulina era nga okumanya gwa bulabe gwe musota ogwokubiri mu misota okubeera n'obusago obudduka sipiidi mu mubiri gw'omuntu gwakubiri mu nsi yonna wabula nga wano mu afirika we gusinga omusota ogusinga guyitibwa king cobra eno king cobra tetugiyina wano mu uganda naye nga kale kalwe tumulina kale nno njagala wabula nga njagala mumanye bino bikulu nnyo emisota gino gyeyambisa obusagu obwo okuyigga ebyokulya ng'emmese eminya n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo jjukira obusagwa buno oba neotoxin n'emisota ebinanga tugenda okugiraba buyamba okuvunza amagumba g'emisota egyominya ne gagonda mangu nnyo ne gugenda okumira oba nekuba gulinga gwe tugugaaya ekyuma ekiyenda kyagwo kiri nekiba nga kyanguyirwa nga gumaze okugondagonda amagumba gonna ne gumira gwanguyirwa kyobula gwetaga nnyo obusagwa obwe tigwetaga yadde okuona n'akasagwa n'akamu nga ku muntu wegutagenda kulya basebo ne banyabo omusota ogw'obulabe eri omuntu yettimba yekka kuba ttimba buli wakulaba oba osobola omuyita python kuba ye wakulaba aba alabanga emmere ye
naye gye emisota gyengenda obasomesaako si gya bulabe eri muntu wabula okuleka nga totegedde nnono zaabwo nnono gyazo na ngeri gye bagigezaako okulabula. Abasebo ne bannyabo omusota guno salambwa kitw entebe mu luzungu gabon viper gabon viper ono salambwa lya bulabe terisobola kudduka naye ngaera lya bulabe engoma zikulirumbagana kati olwokubanga tekisobola kudduka lyekwetwakwetuzinga kisaanyi kale omusota guno gwo okumanyanga ate go olwokuba nti gusobola kudduka kati gubeera mu bifo nga bigeza kufaanagana ne kala yagwo era salamba nga bulira baawo bwendi kuteereddewo lyagatta obusagwa mirundi ebiri ku lwokuba nti terisobola kudduka kati ekintu kyeriboze kiba kirina kufiirawo mu bwangu ddala gusobole okukirya kati katonda kyovala nti yagutondamu obusagwa mirundi ebiri sitrotoxin ne neutrotoxin bwonna bwagugatta omulundi gumu era obusagwa bwagu bwa bulabe ennyo basebo ne bannyabo gusinga guba gukuboze tebakulanga kulala ofiirawo naye nga tegubojja muntu tegutera okuleka nga ogulumbaganye kubanga wekulaba gusobola n'okwekweka gukwekweka osobole obutagulaba naye mune kasita ogunoonya era gwe musoto gusinga ofulumya obusagwa obungi nga gufuna obusagwa bungi nnyo naye nga si gwa bulabe eri muntu okuleka nga ogulumbaganye. Katugende tulabe omusota omulala basebo ne bannyabo mu kifo ekyokusatu tulinamu esalambwa magondogondo lino nalyo liba n'amannyo mawanvu esalambwa lino magondogondo mu luzungu osobola liyita pafada pafada ono naye wa bulabe eri omuntu wabula tegutera kubojja era nga wemba nyonnyole ku misota giri emirala era nago kubojja obumaze gutankuula guno nno gwo gwe musota ogukyasinze okubojja mu bwangu ddala okumanya gubojja mu bwangu teguweza sekundi nga gugenda okubojja kyonna kikugenda okubojja jukira nagwo tegudduka era gwekulungulira awo nga kisaanyi okumanya nga gubojja mu bwangu nnyo gubojja 0.55 obanjogere ntya kyandibadde micro second naye nga obutundutundu 5 mu 5 nga tennabakuwera secondis kuba secondis jukiramu obupoint 6 naye obutundutundu 5 mu 5 oba kumaze okubojja kitegeeza nti kasoote nyabooti guba guboze era tosobola gulanga guboze omusota guno mukambwe nnyo nga naddala ngaeri ekintu kigutankudde bwe gukubojja guyina obusagwa ekika kyakavunza busimu gwosobola okubuyita sitrotoxin bwa bulabe nnyo era singa gwegukoze wakalirawo mbagirawo era obusagwa buno buvunza obusimu oba osobola okubuyita tissue naye nga gwa bulabe wabula tegulumba muntu yenna okuleka nga omuntu era yagulumbaganye. Basibo ne bannyabo mu kifo ekyokuna tulinamu omusota ekika kya kitunuzi abangi mugiyita gye nawandagala oba nawandagala temankima naye nga omusota ogwo guyitibwa kitunuzi omusota ogwo osobola oguyita bamslang mu lulimi oluzungu naye era nga omusota guno tegutera kubojja era gwonno tegubojjera ddala basibo ne bannyabo omusota guno mukambwe singa oba ogulumbaganye guyina obusagwa ekika kya homotoxi ekika ky'obusagwa kyagwo kiyitibwa hemotox era nga omusota guno bwe gukuluma basebo ne bannyabo omusaigo gwekwatakwata ebitoletole gwekwata ebitoletole oba osobola gayita amafumira era omusota guno guleeta kibayita blood clotting oba ekitegeeza nno nti guno omusota bwe gukubojja ofa amavumira ndowooza mugamanyi bannaaye omusaayi era woofiira omusaayi gutandika okufuluma mu buli kitundu kyo kyonna ekyomubiri era omusota guno n'ekirala ekiguliko nti guli back fang abasibo ne bannyabo bank fang kitegeeza amannyo ga guno omusota gwo gali awo olaba awali eriiso lyagwawo amannyo gali saidi zaawo ate waggulu nonono si waggulu wansi waagwo wegasangibwa gwe tegali mu maaso nga gino emisota emirala
era omusota guno nagwo gwa bulabe nnyo. Eriyo singa guba gukuboze gusobola okubojja obusago bwagwo okumanya nga nti butambula mpola, gusobola obuseetinga ne gukubojja leero nofa nga wasiwe ennaku bbiri nga tonaba nakuyira nti obusago nti oba omusota gwakuboze oluvannyuma ennaku bbiri oyinza okusanga mu buliri nga wafudde. Ne bagamba nti bayafudde kinaye nga musota guno gwe gwakuboze ekika kya Bamusilamu oba kitunuzi. Kale nno bannange emisota gino gigezaako nnyo okutulabula ebiseera ebisinga naye olwo obutagitegeera n'okulumbagana naye nga teguba gwa bulabe gy'oli. Jjukira nagambye nti obusaga bwagwo guba gubukozesa okukola kutya? Okufuna ebyokulya. Kati tugwagala tugukeeraku kumakya ne gwagala kwonoona busaga bwagwo. Kale katulabe omusota omulala. Aha, mu kifo ekyokutaano tulina muyo omusota ogwo ekika ky'essalambwa. Basibu ne banja mu misota gyonna egy'amasalambwa. Guno gwe musota oguli nnyo omuti gwokka. Omusota guno tugulina wano mu Uganda ani aguli ne mu nsi yonna oba across the world oba worldwide. Naye musota si gwa bulabi n'akamu era nga guno gukulaba gulinnyira ddala omuti ne gweyongerayo waggulu okusobola okukwewala kubanga gukumanyi nti totegeera nono yaabwo. Era basobola ne banja kino mu kitegeero okuva n'olwaleero, omusota gutegeera ky'ogenda okuzzaako nga tunaba kukirowooza. Nekumanya nti onaagenda kukwata mugo kunkuba era nekuviira oba nekukola ekiddawo. Omusota guno nagwo gwa bulabe era nagwo gulina obusagwa ekika ekyakavunza busimu oba kiyite cytotoxin nga emisota emirala gino gye tulagi mu masalambwa amalala. Katulwangireyo tulabe emisota nga wetumalirizaayo mpolampola. Basibo ne bannyabo mu musota namba mukaaga tulinawo enswera lubira eno nno omuzungu agita forest cobra. Omusota guno gulabikira nnyo mu bibira ne mu nsuku ezibeera okumpi n'ebibira mu ntobazi ne mu bifo ebirala ebiba birimu obunyogovu. Emisota gino omusota guno enswera lubira tegubojja muntu era basibo ne bannyabo njagala kino mukitegeere. Omusota era nze newuunya nnyo omutaka nti enswera yabozezza gundi yabojje yabo gundi yamubojja newuunya nnyo. Esookera ddala omusota guno enswera lubira nga gula kukangabaza bwe guti omutwe gusooka n'okukangabaza omutwe mu ngeri y'okulabula nti gundi nze ndi musota ndi muwanvu era ndi munene nsobola okuyimiriza n'omutwe nviira nga ye message ebeera mu bubaka obw'okuyimiriza omutwe naye kati gwekwa tosobola butegeera n'osigala ng'ojja n'obaka n'omuggo ogukube ki kyeguzzaako tujjalayo ekifaananyi wansi eri gukufujjira amalusu singa oba oganya okusuula wansi omuggo bwe gumala kufujjira amalusu n'ogaana n'osigala ng'okyajja kiguzzaako nga kuba kukubojja era still gusobola okukubojja ne gutakozesa busago bwagwo bw'amaanyi ne gukubojja mu ngeri y'okukanga n'otafa era n'odduka. Bw'ogaana okudduka gusobola okunyiga ne kubojja ekyenjawulo. Omusota guno enswera lubira guno nno gwe musota ogusinga okusitula omutwe gwagwo mu bbanga era nga mu nswera zonna gukka gwe gulinnya emiti basebo ne bannyabo. Omusota guno gulina obusagwa katta busimu gulina obusagwa ekika kya katta busimu oba buyite neurotoxin ng'era omusota guno gusangibwa nnyo mu bibira mu nsalu ne mu bifo ebirala nga era nabanyonnyodde naye nga omusota guno si gwa bulabe mujjukire bulungi nnyo era omusota guno gusobola n'okukuluma ne gutakutikamu kasikagwa konna oba mu luzungu kituyita dry bite gukuluma n'osigala nga otambula bulungi nnyo n'ogenda nudde waka n'otafuna nabujjanjabi bwonna nga guba gukula bulabuzi nti nze ndi musota ndi nswera ndi musota ndi munene ndi muwanvu sobola toddamu kuzannya nange. Gusobola okukozesa methodi eya dry bite n'okuluma. Kale katulabe omusota ogusembayo ate mbannyuke bubimbi. Basebo ne bannyabo mu kifo ky'omusanvu olwo nno mbannyuke bubimbi gwe gusembayo eno eyitibwa enswera ey'ekikomo mu luzungu osobola ogiyita ring naked spitting cobra. Omusota guno si gwa bulabe n'akamu eri omuntu okumanya si gwa bulabe bwe gukulaba nga ojja gusensinga ne gumanya nti ono agenda kutusako obulabe ne gwebaka kya bugazi nga bulaba mu kifaananyi waggulu awo ne gwefuula ogufudde kati awo gwali gwasamye ne gusobola okwefuula ogufudde n'osobola n'ogukwata ku mukira n'ogujjawo n'oguteeka ebbali nga tegulina kikukoze wabula tokola kya bulabe kyonna n'okukwata wakati w'obulago bwagwo.
Aho ba ogenda gujja emize gwa gujja kubugirawo era okutukirewo. Omusota ogwo tegulina buzibu kuwanulira amalusu nga wala mu kifaananyi kino kye nkutemu mu ngeri y'okulabula nti nviira, era gusitula omutwe nga wala waggulu wali nga gukugamba nti nviira. Omusota guno nagwo gwa bulabe naddala singa gwagukuboze nga tumaze tugutegedde. Era omusota guno gwo musota gwa tegulina buzibu era nga bwekugambye nti gwevuunika n'olowooza nti gwafudde naye munaefe abantu abantu tuba twagala tumanyi kuba ejjukiramu nti batusigamu kiri abakyerupe nti misota mibi sitaani manya bikoze bitya naye gwakukulabula osobole okuguviira. Kale nno bw'ogaana nawe okubojja era ng'emisota emirala nagwo gulina obusagwa gulina obusagwa nagwo kika ekyakavunza busimu gulina nagwo ekika ekyakavunza busimu oba sikavunza busimu sorry kata busimu neurotoxin era nga nagwo okubojja osobola okufuna eddagala n'owona ng'emisota emirala era gyonna bwe giri. Kale kambanyuke bubimbi ate tuddingane nja kubeera wano mpolampola kusawa 10 basebo ne banyabo baba maweje amiri yatugambye kujja n'ekyogo kale mubeereewo ate tumutegeera agatabuli avumbe nze nno mbanyuse bubimbi.